kakati tata sibo tuyanze zo tuandiza natira makamu sibo omundi kutwa simba yo kwali kusika mugwa era tuwetu ndowe chichatu kawo na ye kati wakanyita wiki sibiri etake eryo twasobo doli nonyerezaako je nabatwalako je watutwalako etake eryo ntulizuula nti ettaka si liryo ati si lyono tekuliko n'omu alinako kakwate era bino bino byonna bya bulimba byewatunyonyola ne byewatugamba tata ettaka eryo liryo kituufu ettaka we mutabani we yagula era we bandaga nange we mbadde nzimba ennyumba ye era nga we nateeka amataffaali ago ettaka eryo si ya mwana oyo kati kakati saagala kujuzayuzaamu famire yo kuba nakulabamu amagezi agasobola oyabula ekirungi n'ekibi ekintu kyewakola si kirungi okulesa ente z'omwana naye mu ngeri y'emu abaana bano babonaabona gye bagenda okukola okufuna ekyo ekikumi ekikusinga kyamazima tebibeera birungi omwana ono ne mugamba ensonga tezeetagisa genda ku poliisi tezeetagisa genda wantu wonna kuba ekituufu kiri nti sente oyinza okuba tozirinaawo mukaashi ze yakusindikira oziteeka mu mbaga embaga etazza sente ne tusawo ne tugamba katujje wano ngaffe tulabe pulaani ne solution era solution omwana ono yeyazze nayo yagambye nti taata njagala tukole endagaano nga asingayo ennyumba yeeno bw'asingayo ennyumba yeeno bw'alifunira sente zange nga tugimuddiza kitegeeza bwe zikulema ng'ennyumba agitwala agitwala naye ebbanga lye tuzze oteesaako nti endagaano eyo tugenda kukuwa bbanga ki okusobola okuwaako nekikolaki kati kiri gy'oli okukkiriza idea yaffe oba omwana ono okufuna solution endala lwekityo bwe kiri taata si kibiimwe bali kujja naye wemba nga mwazudde ekituufu ng'ettaka ddala ddala kale twagula mpewo nga si wuwe tugenda kutuuka ku nzikirizeganya nga we nali mbagambyeko titujja kukola wakalagaane omutabani abeere ng'asigala n'endagaano eno ey'ennyumba mu maka gano mwembeera tomanya wemba nga nvudde mu bulamu bw'ensi eno ei ng'asobola okutwala eno ennyumba kyekyali ekiteeso kyange tuve mu kusikangana emiguwa anti kati endagaano gye tuliko si yakumala gwe kuva mu bulamu bw'ensi wawo oli osobola okweyongera emyaka emirala kinaana okitegeera kati kyetwagala kiri kimu sente z'omwana ono piriyodi kiri gye tusobola okukuwa mwosobola ozisasulira esente mu piriyodi gyemu simanyi mwe mubadde mwagala kukola mutya kiseera kyenkana kitya Jackson kyati ono mba njagala kuteese ku bbanga nga lya myaka egya myaka esatu tudemasi muba tonaziwezaawo ezisente ebya sente tobimanya tewabawo garanti anti kati just kyetwa period gyenkuwadde tomanya engeri gyoyinza obbanga gwe osobola okikwasaganyamu enengeri gyogyokigiragiramu akasente okawezeeyo kituufu ekyo naye mwamisega wakaseera kano kyetugenda okukola tomanya piriyodi gyagabye eyinza okugaana ebyesente bikyuka zibuukabuuka naye kati kyetuba tukola akaseera kano kankubireko mukyala wange endagaano ya wano waliwo gye naziteeka gye naziteresa amanyiiyo tulabe ng'agijjayo agireeta kyoba okola kuba kyekisingawo kati kyetulinawo
Ngati mutaba nikangeze ku kankole echo. Kaye muze. Nkangobira mama we simu ndabe. Ngagenda yo bamuenda ganeza azilete. Wala gandi toyina smartphone ye wajije. Why? Esimu eno ya mchala ya katuka. Kangezeko. Mchala. Nkusaba ogende mpola mpola emmanga awo. Wa mwami mutyaba awo. Akumpeere obupapula obwo endagaano ezo ze nali namukwasa. Osobole okujja nazo wano awaka. Tulabe ekyokukola, tulabe nga tutereeza embeera eno. Kale kaakati. Ne kati taata naawe. Kati endagaano zituma otya omukyala? Tomanyisa sagiza. Mchala wa aine ebintu byakola ebyo. Mchala wange mwesiga nnyo. Ati omwesiga naye bintu byakola. Nga bagamba tewali. Ebintu ebisinga obungi. Bita bangula. Mwame sega. Tajja na bagamba ebintu ebisinga obungi. Nsoka ne njogera muno omukyala ne tuteesa naye. Omukyala kalete mpaka. Mchala wange mchala kye kizibu kyali. Ebintu ayagala biteeka mu mukazi we. Buli wateekawo mukazi we, ng'ateekawo embeera. Buli wateekawo mukazi we ng'ateekawo embeera. Okakasa? Tajja kukyankalanya. Kansuubire ku guno omulundi, agenda kwekumaakuma ku mpisa ze. Bwe kiri, njagala tugonjoole ensonga eno ekyo kiggwe mu misegawa. Jackson gumiikirizaamu katono. Kaeta. Nga bwe tulinda maama wajja, tulabe ekyokukola. Katumulindelindeko. Taata, weebale kuba muntu mulamu, kuba munnange. Omulala agaana ekintu kyebakola ekyamazima kirungi era kiri nkusaba Jackson taata byonna ebyamusobako minamuddiramu kuba siina muzeeyi mulala nzaala naye munnange muzeeyi ekintu kyakasente kyowali wakola bubi kituufu nenamuyita mutabani namuyita mubuulire ensonga teyasobola kuvaayo gye yali akolera emirimu gye ebyessente bizibu nali ngenda kwanjula naye abalala bajja ne batasangawo na kintu naye taata olaba ekituufu kiri nti saakunnyonnyola bunnyonnyozi naye omulimu oyo gye nkolera si nze mukama wange nina bboosi wange antwala ate nkolera mwezi kati ebbanga liwakubiramu essimu nali sirinza kukola ki kusalako omwezi gwange ate nzije nga ndaba kijja kuyisa bubi bboosi wange ate teri kuzikiza itwa tukolera kalamba nengambe waika nkusindikireyo akasente akatonotono kakuyambeko tekakutuuka kaako nebyessente bizibu mutabani sente zaatuukanga nebyessente bizibu kyokitegeera muzeeyi naye kati byonna byonna biri eri nze kale katugumiirizeemu katulinde tulabe endagaano gye ntumizza kaye ejje kulikayo mukwano muteyo gye nkutumye basanzeeyo bulungi mbasanzeeyo bulungi kali olese bali batya balungi bwe bulungi endagaano azikuwadde azimpadde era ziizino njatugonjoola ensonga ya Jackson ono ndabe nga mukwasa endagaano eno sebo endagaano mbadde mmanyi ti ozintumye nti ngena zireeta tufune wetuzitereka ewalala ate bano bazekola mukyala tujja zitereka bano bazekola endagaano eno sigala zikuwa bano soko mbulire bano bazekola ki bano bazendereza ensonga Jackson muwe endagaano eno taata ndowooza okiraba nawe luli nagamba tino mukazi musumbu wamugamba ki wamugamba ki aye wandisirise nno twagala ndagaano ze olwayo saze kusagira sigenda sibawa sigenda sibawa saze kusagira wa ndeko mama ebintu biri serious wali mu muzanyo ekikutumiza ndagaano tofayo kumanya zaki obaza kola kiziwo omwami sigenda zimu mbata nyala kuba wandagaano eyo oluvanyuma tujja kusasula sente zaabwe mpola mpola kyekyo njagala ndagaano Jackson azira akuuma endagaano ezo ngazikuuma nkani
Obusi wono mkazi alimera mwini. Obusente mwwe ya kusimikiranga. Nunga ba mwite mama. Obusente mwwe ya kusimikiranga. Otumanga tuwa subula buko ze sako. Nomzimbira kone nyumbe chitundu. Tafayo. Ojabu ya mpola mpola. Obukole omuwe. Na yenge ndagano sizi muwade. Mwchala wampate banga. Diamiyake satu. Baga lamba kwa sendagane. Yunga itunonya sendeza we mpola mpola. Tuzibawe. Twagala ndagane zo. Sigena bawa ndagane. Wanipate ndagane. Zembada manyo ntubo mpise na obo ndagane. Tuna tukendo chiteka. Data. Kumbo ndetila banu watu. Chagala wangake kula chintuchi maishagala. Kumbo ndetila banu watu. Kaka kumami sedgawa. Embele eno njikoye. Nafe tuwajikoye. Jackson yono nalina mugubane wanu. Wachiba chisoboka. Mbade nsaba. Jackson. Why that? Embele eno njikoye didala. Tata zasi ngojikuwa. Ebintu ebimu njagalo obideke ono nyoko. Njagalo kilize. Atu njagalo bujalawe istamu njikuwa. Kilize ebintu ebimu tufilu. Abantu bafa Jackson ino kufaba fa. Abantu bafilwa. Abantu bafilwa. Kiliza Jackson ndi wafilwa. Na bukade. Mwebano si wagwa mulosi. Oli kolebi la langa wa sobo longenda. Nono nya sente za kolebio. Eroli wadembo kudayo. Nono nye ndala no kolebi la la. Tato kena kumpanda gane. Chitofu Jackson ni wanawaka. Wabana. Tato kena kumpanda gane yo. Gumingiriza mse dezo tujazisa sulampo lampo. Ajazi kolampo lampo la. Tu as dit que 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 tu as dit que
wano tetuli ba kutwalawo omuvubuka ono gugenda bango musimu tatawe omusa so yempola yempola okitegedde bulungi nyo yambala kitegedde kesi kati zwano saga wange for which time bambe muwenda gano yesina ndakano sengenda muwa mwamisaga sizi yina abantu bafirwe ebintu leka omutabani akitwale ndi yagwa mulosi tata ebintu byogera mbuko ne ne mutu kitwale ndi wagwa mulosi kubanga gwe yakola sente zo lozi wazi ngaze gozi kwasiza nenzu kozesa mwani fana nyo bazada baba senyo choga mandi wofiru wofiru akitawo sura kumalalo atenno gwani sirise bazada bo basonyiwe bakumye bakumye yakwawe wali sirise toyi nacho sobola kunkolako ate to sobola kunkwatako to sobola kunkwatako nama muzei katwole wetu ki iya iyembera yo nayo na osobola kufuna endagano kwevuka koyo mcha fetugende kwanze yantamye ganjana na muvira maso naye baona ibintu byange ngende toyina bintu byogenda baona byo toyina bintu byogenda baona byo mutute byasaba tebijja kusoboka Mudawa ni wali mufulumizamu. Tata. Otegera bulungi. Embere gani? Twagala che twatandise nacho. Kikolera kyeyo chinchi. Kati biganye tukole chiddako. Tukole che muya che mwagale chiddako. Tata sala oyo. Chiganye mukko. Echi gamba ru chiganye fe tukole chiddako. Esente zo zija kusasula ambula ambula. Eh echo kugenda nenda gaga. Chichuse mukko. Tate twagala otukake kukola kintu ekitandi nanga sikyemba dde nsuubira naye omukyala yansalira wasazeewo bwekitowe kyogeddwa mwamisega bwekitowe kiba kiba mumikiriza mpakaibo wano ndowoozaa mwamisega ono agenda kufosinga okukola ekintu wenaozowulira mwamisega omutabani wauli twali tuteesezanga abantu abakulu naye ate era kunsikiriza kikyogenda okukola wekyamaanyi kikiatigenda kubalira eza ngakitawo gwobaliraatebyemu owulira omwana tatyaty abazadde be tata no sisaaga endagaano gazikuumibwe wano tata sisaaga sente zo zijja kujja mpolampolasasula mpola mpola tata ziri bbiri Jackson tata ziri bbiri wakyukira ddalaziri bbiri kitundu Ndagano buli kimu biri mu. Oya bulungi nyo. Bino bibadde olukozi. Kuna bulungi nyo. Ebintu bino eno. Enkya bigenda mu mateeka. Oya bulungi nyo. Na buli kimu akikoze ekikiro. Ekibadde. Kuna. Muzeeyi. Ebintu bino wakubisasula mu mpola mpola. Bwe kiba kigaanyi kiri eri ggwe. Eyiga omusonyiwa. Obo mukolaki omuleka kati kiri gy'oli nzeogwange nkoze ekyo okukoze endagaano sigenda gikwa mu kiseera kino sigyo nsogera bulungi
Sige na jukola ki. Asoka yo jukume kuba ajabante kakenge. Sige. Sige. Tugende kuzo. Kuba nimba tozira bibi. Sige. Amanya nze siga wa mulishide. Wamu ne muto wange Salina Sif nga fenna tweddira nkima era nga nze nsibuka oluvanyi bbira oba Butambala naye osolo omusanga e Masaka mu Kidda naye waliki ososo nate era tuguse n'ensonga za byansi gye byaggwera omwami Jackson taata we kosa n'omukyalo oyo omumyukirivu omweru gwe yawasa andowooza sho mugirabye we yafundikiramu kati tuzze omukugu ku nsonga oba omukenkufu yakuguka mu nsonga z'okumanya abo abakenuzi n'abo abalya ebyabankuba kyeyo n'abo abefulira bannaabe asooka abikubye mu ttooki atubuulire ani mutuufu ani mukyamu nga omwami gwene naye si mulala ye Salina Sif era nga y'omu ku basajja abaagamba nti sega wasinga nali munene nnyo nandijjumbidde eddagala ly'okusala omubiri kubanga ndaba ekyamazima we wali kati si bw'oli kansooke muwe omukisa ababuuzeeko abatolere ku salaamu n'oluvannyuma tweyongereyo mu sekendi emu kale Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam. Sekende wende. Kati yoyo, sali Nasif. Nimba tesa yo sekende ndala. Yachi. Nizemu wa gandu yini, ndi mtu wawo. Kati, uyagala ba mkulu wana? Siku wa gala. Uyagala ba mkulu wana? Nasi manja gala ugele chitofu. Anti, uyagala ba mkulu wange? Siri mtu wawo. Kali, si mtu wange. Na inga anze chema nchilichimu. Nti omuntu buliwo bango musinga ku myaka obeera mukulu we newankubadde ye amanyiyo bakulu be abalala wetwenkana emyaka kyogedde kituufu naye ate omuntu w'omusinga ku obunene tikitegeeza nti w'omusinga obukulu anti kati kati kikyotegeeza oli mukulu kunze newankubadde osinga ku obunene naye ate mu myaka kinza okuba si bwe kiri musali wazaalibwa mwaka ki Gutumani gwazali mwa anti kati wano twagalira okujja wene ensonga tujikutule gwe wali etumanyani mukuru wani wazali mwa gwe yaitwa mukuru mwaka ne myaka emeka banange ekibuzo tukibuza kibuzo nze nayo gele statement yange nenjikiri yalinga kati gwoji wakanyiza kati oyino ku oku defendinga ensonga oyine myaka emeka chemmanyi oyine myaka emeka chenkakasa oyine myaka emeka anti oyine myaka emeka Choma jisinga kujijo. Jikule miyoko ogira. Chichikuru. Jikule miyoko ogira. Jisinga kujijo. Jikule miyoko ogira. Gamba ye oba nedda. Jikule miyoko ogira. Nse njimanyi. Katichite geza. Nena nawo jimanyi. Nawo chimanyi nti ogenda kuja wewe miaka jamutu jana akula banga tojikula chi. Tojifana. Ni miaka tijifana mu. Anti katiyogire chitufu. Chokasara so gamba bantu ene. Osobola kusanga mtu nawe njaka. Osobola gamba bantu ene miaka ana ne bachikiriza. Ali igwe ubabgonzalo wakano kale nga tuze ku nsonga manyi munangi burobera ne muto ebyo bye biberawo abachali mu kidieri agama anti kino bachiliye bachili naye mu byonna sali ensonga zineno abantu bajja ko wazogerako ata abantu bajja ko wa kufuna era tebaina ko wafuna magezi okuvuya abantu abenja wolo Nti buli muntu wa sisinkana ekizibu abanengeri jasobola okisolvinga waliwo akisolvinga ng'akoze revenge nobeera wakisolvinga ng'agenze mu mateeka nobeera unakisolvinga through defiance n'agamba nti nze woba wanzi bakino kanzi gye nsiisiire mu makago oyo gyali nobeera noli yagamba nti woba wanzi ba Aganyabo ngenze kuki ku polisi. Noli nagamba oba wanzi ba kangende wajajjani kayizi jali. Je bali. Noli nagamba oba wanzi ba
lazima nawe tojja biko eh kafe nawe naye tojja biko lachi biberamu biberamu then waberawo nabo abakwate mpola nga bebya we sibya amanyi nagambo ba wanziba kakuna miro bakankwe yambole kuba ekisirane kisemba buli muntu ayina kati wakuna miro ba kochi kai nabo then waberawo nabo abagamba nti bikolebwa mulamu Eh, na gamba ntisende zikolebwa mulamu nga wogambye. Ndifuna endala oba ndikola endala. Naye abantu bangi nnyo batutuukirira naddala wanene ku social media. Omuntu n'agamba ekyamazima facing sika n'obuzibu bwe buti, newe buti, newe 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 buti. N'omuganzi sikinako obuzibu. Sobola okuhandolinga ensonga yo n'enkuyamba okitegeera naye ensonga eno nebera ku video nebirala nakiriza abalaba yigireko naye bwe tuleta bino ebintu bisere bisinga twagala muntu kuyiga yes muntu kuyiga kubanga abantu batukoya nnyo that's one batukoya nnyo that's one omuntu nomugamba nti botuka ku airport jangu ne sente za covid nakubira simulaga nze sente zo nana zisindikide mama oshitegeye eranzi ze sina sente zaje za covid oshegera era mama ya mama wagenda kujja ku airport okukuchima atamanyi wakutandika ngatamanyi wakutandikira wamugamba tiketi ye liko saa 8 na kitundu adusa 8 na kitundu ziweze 10 tanda ziweze 10 tanda kula babere stranded and pressure is only communication tewali communication funa ichabande bakibusa ayiza covid zikusanga omuntu aha omuntu no mugamba banangi ichamazima bobo gende bwerwe gwanga okube ekyeyo lekanga ogudewo account era nga ya account omanyiti message bank ejaji kusindikira kuki ku simu yo oba oba ne simu ngo era access osobola okulaba n'okebere ziri kuki netubibagamba but at the same time abantu benyini benyini abalaba ebyo ebintu abamu ne bakawakana ne bagamba nidda teri muntu gobalira sende yaki yakyeyo teri muntu nga mama wa asobola okukola kiriwa sente teri muntu nga tata wasobola kukola ki teri muntu nga muganda wasobola kukola ki simusabira sala mbi oyo nalyeyo but webaze Katonda ndi wafuna famire ennungi wafuna abantu abalungi abatakulyamu lukwe but people are so disappointing kiddemu okyogedde mu luzungu abantu bayiwayo nnyo so sali n'okusinzira ku program nga bwe yabadde nga na buli kimu ekyatambula kati nja soka nebuze mu mutima gwange tata agamba nakola omukolo gwo kwanjula mwana gwe nekugamba okomewe waka mu mikoro jange nkunyonyola nokunyonyola ndi akasente ko akalala kagenze waneno nogano kolaki okujja ensobi si yange kyali kyetaagisa nnyo omutabani okukomawo mu kwanjula kwa taata ng'atwala omukyalo omubalagavu omulungi bwatyo omukyala ali wa taata sikyo yali tawasize mutabani abamaama woni abamaama we kituufu abamaama we era mu buntu kiba kyetaagisa nnyo omwana okubeera ki okubeera ku mukolo gwa kitaawe but ate wekiba nga tekisobose tekufuuka muki Musango. Abantu abamu beerabira nti buli muntu wakula aba n'obuvunaanyizibwa obubwe ate yadde nga alina n'obwabalala nti omuntu sega wakula tonangira anti kye ŋŋamba wakula n'ova maka g'abazadde bo beera tekyeragisa kunnangira kye ŋŋamba kyekyo gamba nawe wakula kale nange nnakula nti bwe tukeera enkya ne tukula ne tuva mu maka g'abazadde baffe baba tuba tubavunaanyizibwako kansuire olugano lutufule bankozesezza tuba tubavunaanyizibwako naye ate tuba n'obuvunaanyizibwa obwaffe ffengaffe obutukola ki obakwatako nti sega woba wawasa omukyala obuvunaanyizibwa bwonna buba buli ku gwe n'abaana b'obozadde nti ate n'omuzadde ono yadde ng'omubaako n'obuvunaanyizibwa naye ate waliwo ebimu ng'osobola okukola ki okubireka That is ngati waliwo ekisinga ku ekyo yadde nga kya muzaddewo. Mu mbeera bweti nti omwana ali ku kyeyo ali mu kukola. Tetuganye taata yagadde nnyo mutabani wabeerewo ku ki ku mukolo. Naye agenda kusazisa tiketi ya sente meka okujja ku muki ku mukolo gwo. Ky'ogamba taata waafa omwana oyo tajja. Okufa kyanjawulo.
n'embaga by the way abantu banyigira nnyo mikolo gy'abantu nti gundi n'atajja ku mukolo gwange kituufu aba teyazze teyafunye busobozi oba yabaddewo n'ekisinga ku ki kwekyo tonyigiranga muntu nga tazze ku mbaga yo tonyigiranga muntu nga tazze ku birthday yo oba ku mukolo naddala egy'essanyu niwakubadde n'egy'ennaku omukolo omuntu gwakuwa kadi n'omanya ennaku z'omwezi yes ebintu bibaawo tobe nako na appointment ya muntu n'esazibwamu nga waliwo ekiguddewo so nyingi oyinza n'okuba tozibala nti kati wabaawo ekisooka ekiddako kisinziza kuvunaanyizibwa kwokola kibuyina kati toyinza kuŋŋaa nti omuntu ali ku kyeyo esese ticket ya bukadde bubiri obaka mu kitundu ataje ku mukolo gwaki gw'embaga kati awo oba olimba ebyo byonna nze okusinziira ku mbeera eyaliwo taata byonna yateekawo biki byekwaso so tewaali mbeera yonna yali agala kuzibikiriza kiri naye ekikulu mukyo kyetwali ebuziza ffenna oyinza okukozesa ssente z'omanyi nti sizizo n'ozikozesa embaga kale katugeze oyinza okugenda mu bbanka oba neweewola ku muntu ssente okole omukolo gw'embaga kitegeeza nti kati gw'embaga gy'oba okola ebeera oba ngamba ebeera obeera bakufoosinze ogikole by the way abamu ku basajja abakulu bafoosingibwa okola ebintu ebyo nti olw'okuba afunye omuwala mutoototo alina essuubi yonna limuli mu mbaga kati omusajja ono ye kyatuukiriza nti kankolere omwana ono embaga asobole okukola ki okujja gye ndi okuba kwegamba ekirooto kye nkituukirize mukolere embaga kati bambi oluusi ne batunda ne ku byabwe atuukirize ekyo omuwala ono omuto kyakola ki kyayagala era bangi babikola naye nga mutuufu mu kukikola otunda ebintu ebyali kuyambye okuba ng'otambuza obulamu emyaka abiri egiddako obitunze ogenda mu myaka etaano obonyebonye abaana bo obonyebonye abantu abalala nti gundi akaddiye talina kyalina kubanga abantu bakola ebintu byali buvubuka nomusanga azimbye amaka ge aguze amataka agenda okuweza emyaka nkaaga ye abalowooza agenda kufiira ku ataano mwemeka mwetaano nti agenda okuweza emyaka nkaaga mwetaano nga yeetunzeeko ebintu ebisinga atunda enkuba ejja alya kivubi banaye ndayika ngenderera ngenda kufa n'atunda akeno n'atunda akeri niwesanga asigaza ennyumba yokka mu luggya wava ku nyumba yokka mu luggya n'oluggya n'atunda n'asigaza ennyumba yokka kaakati embeera n'emusanga mutuufu nawangala emyaka emirala kumi n'egi naye nga byeyeetundako essaawa eno atunulako bitunuuli n'agamba owaali wange nze nali nva eno paka eri nali nkoona ku mazzi nali nkoona eri ku lusozi naye ng'essaawa eno waali tasobola na kwegulira kyamisana atunuulidde baana be na bazzukulu kati embeera eyo etuuka ku muntu ng'oyo yatuuka n'atandika okubonyaabonya abaana be sigamba nti bazadde baffe tetulina bafaako oba tubatunuulire nti olw'okuba nti balina kye batwagalako tubatunuulire bubi naye omuzadde oyo abadde ali atya mu mbeera ze zaaki eze wansi abadde atya mu mbeera kubanga nze wenkeera enkya nga muzeeyi wange abadde ne faamu n'ebizimbe naki n'atuuka myaka 7-5 nga tebiriyo neebuuza wabanga mutuufu baana si babitutte muzee ebintu ebyo yabikola ki yabiteekawa ebizibu bijja ssali bizibu ki omuntu asobola okubeerawo mutuufu ng'alina ebizibuzibu ebimu biri mu bbanka looni bikiwe bitegeerekeka naye kakati ate ow'embaga kati gw'oba otunuulidde muzeeyi omukyalo we gwe yawasa ndabanga abali mu mukwano ogwa ddala of course gwa ddala ate weeguli naye ebiseera ebisinga omwami yaba n'omukwano naye ono omuwala omuto ono ebiseera ebisinga aba ayagala ekyo ekibaawo mu kaseera ako muzeeyi alina awaka gateridde nti omuwala ono teri mukazi mu nsi muno ateegomba kubeera mu maka eyo taliiyo nti ayagala kubeera muzibu nti ayagala kubeera buli mukazi yenna yeegomba kusale munnange bwe tuba twogera ebintu ebimu gwe tuba mu mitima gy'abakyala kisoboka okuba nti waliyo omukazi ayagala okubeera muzigo nga ye abasajja yabakoowa newaba yabakoowa aba ayagala wakiri afunawo akayumba kalumu newe beegi nga kake kyeza teri ayagala kupangisa nga mukyala ne omusajja olaba tayagala naye ate kyekyo nti ebiseera ebisinga buli mukyala walaba amaka agateredde ng'abadde talina waali bambi yeegomba okugabeeramu era ebiseera ebisinga basikirizibwa okuba nti olwedde kubanga abavubuka batono nnyo abeekoledde ne beezimbira amaka era okujja kwesanga babasajja bakulukulu myaka ana kugenda waggulu nti era ebiseera ebisinga abawala bano abato bebettanira agenda mu maka ate oluusi omusajja akozeewo kubanga bambi nabo baagala okubeera mu mbeera ennungi ze oluusi sibanenya
Kwaga teri muntu agala kubeera mu mbeera mbi ne wankubadde gy'olaga soka wetegerezeeyo topapa bupapi olw'okuba olina byolabyeyo. Kati wanono muwala ne wankubadde kati saawe nalaga nti omukwano weguli naye future gy'eraga oba maaso gibalaga tekugenda kubeerawo. Kati kaakati taata agamba nti endagaano yiyo gy'oba gyengenda okusingira ffe tusalawo ne tugamba endagaano eno taata wanasasula akasente. Zina dizibwayo oba enamu dizibwa goloza tata ayina obusobozi obusasula akakasente omwana kaabanja talina sente zasobola kusasula waba yasobola okuzirya ngaasobola okugamba nti zino sente za mutabani wange n'azijjawo nga tamwebuuzizzaako talina kyamugambye talina sente zagenda musasula kubanga bana yetumanyi ffenna sente engeri gye zikolebwamu ne gye zikuumibwamu omuntu okubanga yali obukadde obusoba mu 5 oba 10 toyina ogenda kunga nti agenda kubuzaawo nga yasobola okubanga abulyanga tajjukidde nti bana isibwange ate sigamba nti oba alina kye yabukola mu nti kiikino kubanga waliwo omuntu agamba nti mutuufu nabukola mu bizinesi yiino nga mutuufu na bizinesi eyimiridde esobola okukola ki okusasula mpola mpola naye oredde naye kati ali ku mmere ya leero kakati oyo agenda kukunganya ddi bukadde obutaano obw'ekumi asobola okubanga abuliza omu kati omukyalo oyo yategeerera omusajja yamuwabya n'omusajja ebiseera ebisinga mwine sijja kugamba gwe naye waliwo engombe ezi ez'abantu ezirowooza nti omuntu bamutegeerera omuntu waba tategeera batategeera sali kyekituufu ekigambo nga kinene anti omuntu waba tategeera aba tategeera kati teri muntu sega teri muntu asobola kutegeerera gyali ani bwe mba muwadde obulamuwaba muzaddewo kati kagubire kukisemberayo ddala kubanga otumuzatambula okimanyi gwa ntegeerera nedda nti kati wuyita wano tombuzangako negaa tukwate wano nga tukwate wano nombuza kati jengeza kugamba nti ngereza kukisembayo kubanga abakyala fayini we bali abantu abasinga basinga okuwa emitima gyabwe naye kati njogera ku muzadde kuba omuzadde ye talinawo omugambira kiki nti newaba muzadde wo nti waliwo watuuka naddala kati segawanga woli wano nagamba segawo walikoze booti ne booti osobola kubanga omuzadde munaye tojja muddamu oba tojja gaana kintu mu maaso ge oba kola ki kumulaga mbeera nokkiriza theya wakigambidde naye oludda ebbali bwetulugamba muzeeyi wano nedda yadda ngambye kola bwenti ne bwenti naye sijja kukola bwenti nga bwagambye kubanga gwe kennyini olina amagezi agakola ki agategeera nti kati woba totegeera kyekyo kye bayita okukutegeerera naye ng'omuntu ategeera tebamutegeerera kati oba statement yange evuddeyo bulungi nti omuntu atategeera batakola ki tategeera so teri muntu gwe bategeerera ekyo kyo eyo statement ze njimenyawo yadde ng'abantu bangi bagikozesa nti omuntu kye bagamba ofumiitiriza omwana ne waba mwami ono nga mukyalo ono yali amugamba ebigambo ntikole kinnakino yali badde asobola okutegeera omwana ono yeesiga taata we olw'okuba muzimbi n'ateesiga maama ekintu ekyo kiraba otya ebibeerawo bibeerawo nnyo nti abantu abasinga olaba omuntu ng'ali mu kintu ofuna ekintu ekirimu layini eyo ebiseera ebisinga omwesiga nnyo oba omutunira okuba nti ye ayinza okuba ayina amagezi agasinga ku ggwe mu nsonga eyo era obukosa omwana ono yali mutuufu bana ebiseera ebisinga omwana waba bbiddwa muzadde we taata we maama we muganda we ekyamazima oluusi tubanenya naye sometimes waliwo otuuka n'ogamba naye bannaayi ani ate gwe tuneesiga kubanga ekyamazima omuntu bangi nnyo wetukola percentage tuyinza okugiraba nga ey'abantu abatabbiddwa bazadde baabwe yesinga obunene eyababbiddwa bazadde baabwe nga yeki yentono kati ebiseera ebisinga omuntu alemu okugamba nti banaye kati nkole ki nasalawo agende ne bazadde be newankubadde oluusi olaba kubanze segawa nyina ekintu kyensinga okukkiririzaamu nti omuntu wookula naye oba woba omulabidde ebbanga you can estimate ogaana omuntu ono yadde kale muganda wange yadde muzadde wange naye mbeeraze sijja muteresa kaki kange kankafundewo obubaka nti kakateke ku akawunti noga muganda wange ono tukuze ffenna naye mulabye embeeraze kyamazima sigenda mwesigisa naki nakantuabantu ng'obasiibula baako n'obubaka bwobalekera ku nsonga z'okwesiga abantu bakolera ebintu yes era awo wennyini wengenda okwongereza nti omuntu yadde nga muganda wo wadde maama wo wadde taata wo kubanga sijja kugamba mutu nti tolina gw'oba weesiga kubanga
ekyamazima waliwo embeera w'otuuka nga olina okwesiga omuntu oyo nti omuntu gw'ogenda okwesiga background yo gimanyi kuba tosobola kwesiga muntu gw'olabidde emyaka ebiri weesiga maama we akuzadde n'obeera naye emyaka 15 oba ameka ky'ogamba toneesiga abiri toneesiga gwe gwesiga nga emyaka ebiri teginawera gwesiga Chichi. Choga na toso akunga amande. Sega wabu funyimu wabuta kanyi waka. Jangu waneeno tuja kufunida yolo muo jinangu sule waka. Waka kumabu wane siga. Wange? Ate mchiba nabuzi wichisani. Aha. Elabu wakili. Omanchi ya solo kwa nekisi solo. Maiche kugamba. Kamfuleo anugumwe chitundo baby. Diofunao kakarungu kumpi. Obuyiwao. Ate chokulia. Inso chikuwa nacho. Andi jatu surenga kunyumiza mwebi insonga zange. Tufuno kude tunyumia maloke ndewe baki. Katoba wesigwa. Chicho obonti isa. Eche. Kuba. Aha. Olaba munsenu. Newa wa muza dewo. Kastofu na mwe mbele gamba. Chite. Mwuri na nogamba. Bade na muweleza kakada. Nye mtima buganyi. Mwuleketo kamuweleza. Kada mtima kukugamba asega atasanide kusuzibu. Yes, kusuza. Nina abana abatu. Kakati. Anyway, bade by the way. Na ye, mumbera yokubanti tuwesiga abantu segao. Abantu banongera wetu jatu ugera ulijo. Nti omuntu omanya. Nti omuntu ono segao wempanga dena. Mtu fusega yembera azo umulabi. Musajja mukuru pya. Aina makona maichi. Maichi libi. Siga antigo ina. Na yengeza bugeza. Nini mtufu mkuze nesari? Nesari ono tate girekeka. Urachua mwesi gisaka. Nesari, echo abantu bachuka. Omuntu lera wera chinara, echa na wera chinara. Tokezesa. Tokezesa. Abantu bachuka. Teba kumi lesu na wera gundi ya chuka. Ati chengamba. Ogama ati omuntu ina kubanga omulabi debanga. Okumwesiga. Sari, abazade banenu. Abali amu abantu wenkwe. Haba ya kura na yengira ya mkuza. Chegambye, nti eyo risiki obawa jiguwa mune chigwa. Echo chigumire muzadde wa kubya kati ensonga yogweri wa mwato nayo gena ensonga ne obodde ankola ji kati kati bumba wumba ensonga yangeri nti mwetegereza abantu emukola ki bemwesiga wesiga omuntu mutufu gola banga ye mutufu okola ki oba muzadde wo mwetegereze bino ebintu bya buntu fenda tuli bantu nti omuntu asigala muntu ne waba atya asigala muntu nti ne waba muzadde omwetegereze muyise mu amasiga manti muvumo kwako lati ne tunula background ne baga limwanga waliwo mutunuli lo gamenti kitufu mwesige waliwo omuntu ya gamenti abachala abo omchala kastabera nawe na kwekumira manyanti na inayo abasajja abalala babiti that is ainayo owokucharo jia zaalima ainayo owokucharo ko kwabera then nawe nagamba to omuntu abera na abasimwenzi kati sali twesigane ochali kuchoga amanti twesigaba echi kibayo gede kanchi kugambe bwindi nti omuchara batabaye gumya omuchara gota sanze nga bakuita bacha gali virgin nti abako nani ne ex we siwe chiri that is ya agenda ne virginity virginity tabagenda nayo chona chiri tojijanga ko nti oyoyo mugwa gwayogera ko nti oyo jali kuja konga yafa na ya kola chi jali kubuziza munga kasubu Ejamu toka kwa chile. Echo kubiri. Nti gwe gwalina. Gwaito okumeka. Okubiri. Kakati wokusatu. Oyo mchala abera mwenzi. Sio zaina koma noli. Yaliwo atubuna akijjawo. Kati ogwe goliwo. Sio za wabera no wokusatu abamuchi. Eye ngombo mfu. Mbabera na basatu. Wabaya abera na chikumi. Gwewe chikumi mwa mwe bawe. Erosi mwa nebyo. Anti checho. Wabala baina na bibiri. Uwe bibiri mwa mwe gwani. Gwe bawe. Nwe chiba kubachara.
Era oyo yaba omukyala wo. Kati gomanya otya omukyala nti yayina ye yakikola. Omanyi ekyali kikubiza kasuko ku mpewo. Kubanga abantu kati batunda eddagala. Erikola ki? Erizaako obutonde bw'omukyala. Tebababuzaabuza, tebiri. Tobakana sali. Tebababuzaabuza. Era naye obali wababuzaabuzibwa bwe batyo. Ogija kutomera. Sali omuntu nagati nze nsobola noberanga omusajja nagaba nayo. Anti ojja kutomera. Ate bakyaba bba nnyo. Tomanyi nti kati ba habalist basinga obugagga erina sanji zino. Balina ssente mpitirivu bazijja mu bantu batya. Ntunda maanyi ga kisajja nyongera ku sayizi biki. Abantu babbi abantu ssente. Bongera maanyi ga kisajja. Ati zekubulira. Abantu babbi abantu ssente. Teri bantu bongera maanyi ga kisajja. No, katika nkubulire sinayiri yezo wezibeera. Omuntu omulamu obulungi nga talina ndwadde. Obutonde butonde busigala butonde. Kati gw'oba oyogera ebyo bikwataganya wano ebyansi. Ati nze nkubulire gw'obirese. Ate ensonga yonna gy'oleeta gye nsanya. Musibe bulungi mweraba.